Comme ma fille, parce que Alléluia, praise be the Lord Jesus. Mbala msa kumulinyari ya mkama wafe Yesu, mwasuze mtia, mwasibia mtia. Tuwebaza katondolo na kuruwa liru, tumwebaza uroblambo na uroblambo ange, abantu bakumi ababe bintu vyo, na bulichimucho na chatese mungkola. Chitibwa cha mkama kimudile, sons of Sunday yuguse, nechigambo, the grace of God, katuliku part 4, the grace of God, katuliku part 4. Amanya mutume Amos ye muweleza olera agenda kuweleza mukama akumpera omukisa ng'owuliriza mukama akumpera omukisa ng'osoma gwe agenda kweyungako ng'ambuulira n'oyo agenda kujja nga tuvuddeko mwenna mukama abawe omukisa. Halleluya, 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 praise the Lord. Halleluya, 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 praise the Lord. Halleluya, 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 praise the Lord. Halleluya, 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 praise the Lord. God, we love you, God, we love you, God, we love you, Son of God. God, we love you, God, we love you, God, we love you, Son of God. God, we love you, God, we love you, God, we love you, Son of God. Lord, we love you, Lord, we love you, Lord, we love you, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. You are worthy, you are worthy, you are worthy, Son of God. Hallelujah, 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 Son of God. Hallelujah, hallelujah, Son of, hallelujah, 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 Son of God. Hallelujah, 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 Son of God. Hallelujah, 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 Son of God. Hallelujah, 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 Son of God. You are healer, you are healer, you are healer,
You are healer, Son of God. You are healer, you are healer, you are healer, Son of God. You are healer, you are healer, you are healer. You are healer, Son of God. You are healer, you are healer. You are healer, Son of God. Tukweyanziza mukama waffe Yesu olw'okutuwa akaganya kano okubaako ebigambo bye tuyiga mu kilaasi yo. Tusaba Mwoyo Omutukuvu atulungamye byonna ebyamazima jjawo okutegeera kwaffe, leka gwe abayogera naffe abaana bo. Tuwulira Mukama, yimusa amatu gaffe Mukama, okutegeera okwagula ennyo kutubeereko, tusobole okuyigamu, tusobole okukenguka, tusobole okukola ebisaanidde. Taata omusumba omulungi, tumwamire n'omusaayi gwe bamaleke batukuuma omu bisitaani, aleme kubba ekigambo ekijja, ekitiibwa n'ettendo biba bibyo, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Halleluya, halleluya, halleluya. Ekigambo kigambye, you are healer, you are healer, you are healer, Son of God. You are healer, you are healer, you are healer. Take him out, best, take him out. You are healer, you are healer, you are healer, you are healer, Son of God. You are healer. Oh, oh, ah, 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 God. We are talking about the sufficient grace of God. Today we are talking about my sufficiency, grace of God. My sufficiency, grace of God. Mukama waffe yebazibwe. My sufficiency, grace of God. If the grace of God is sufficient, meaning it's there for me, so you have to make it yourself, you have to own it. Hallelujah. My sufficiency. Or you can say, the grace of God is there for me. All my sufficiency, grace of God. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Njagala kuyita mu byangu nnyo, story njikubuulire. Mwana gwe woli, brother gwe woli, Mukama akumpeera omukisa. Mwannyinaze, maama ne taata, Mukama awa omukisa. Mwabawuliriza n'abalaba saawa zino, Sons of Sound, omuweereza wamwe Mutume Amos, abali ku mukutu, Mukama abampeera omukisa. Hallelujah. Bese ebadde yange si yakakulu munveeko. Muswaza. Hallelujah. Mukama yebazibwe. N'eryo eddoboozi eddalala libadde lya Solomon Williams. Mukama waffe yebazibwe. So, mbadde njagala kugamba nti ekisa kya Mukama kingi nnyo nnyo nnyo. Bagamba nti kyatuuka nekigenda ne ku bisubi bya Lebanon, nti era abakyala ab'embuto baanogangayo ebisubi ne babikolamu eddagala ne banywa ne bawona. Ebikoola by'emiti gya Lebanon n'essaawa zino bye bajjamu anointing oil. Nti Mukama yebazibwe. The grace of God is sufficient. Nti Yesu we yafiira we baamuteeka ku Kalivaali mufune ebyafaayo. Nti ettaka lyawo lyali bbi ng'omusana gwali kuba nga lifunamu n'enjatika. Mukama waffe yebazibwe. Nga lyali lyatika nga tewali kirungi kimere okwo. Naye omusaayi gwa Yesu we gwakulukuta negenda ku ttaka, bayibega nti bagamba ebyafaayo nti n'ettaka, Mukama waffe yebazibwe, n'ettaka neribeera gimu ng'ebirivaamu biwomerera. Kye nkugambye nti ekisa kya Mukama kyange kingi nnyo eri nze. Mukama waffe yebazibwe. Nkuleetera story ya kumpimpi. Jukira juzi wano si wala, omwana gwe bayita Yusuf yakola ebirungi mu Misiri, n'asanyusa Ferawo n'abakulembeze bonna, ne bamuweeka obuyinza obw'amaanyi nnyo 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 mu Misiri. Mukama waffe yebazibwe. Nga teri kintu kyonna kyonna
Hallelujah. Nga teri kintu kyonna kyonna ekiyinza kukolebwa nga tebeebuuzizza ku Yusuf. Munnange munansonyiwa ekigambo Misiri mbadde ndi kumpi kiteeka mu luzungu nga nkyeyitira Misiri. Bannange kiri wano mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Kye njagala kugamba ki? Nga buli kimu kyonna kirungi Yusuf n'azimba erinnya lye mu ggwanga erya Falaawo eritali lyabwe. Yazimbe gwa erinnya nga toyina bw'olimenya. Mukama waffe yeebazibwe. Ekisanga kiri wali kyetuumye bwe kiti. Naabeerawo n'atandika kugamba n'abange mubaleeta sijja kukola kintu kyonna nga temubayise. Mukama yeebazibwe. Njagala kukubuulira y'akantu kamu. Omusajja gwe bayita JJ Okocha, omuzannyi ayali azannyira ttiimu ya England, one of the teams in England, ttiimu ey'amaanyi, bwe naagijjukira nja kubawa erinnya lyayo, yali musajja mu Nigeria, eggwanga lye. Yali musajja ng'ali ku fomu ng'asamba nnyo nga Okocha, JJ Okocha. That was, I think, 2006. Yagamba aba ttiimu ye tagenda samba mupiira nga abeewaabwe tebali mu kisaawe nga balaba. Naye kyayagala kubawa like okubasanyusa asamba omupiira nga balabira ddala mu kisaawe. Yali asambiraku ki ttiimu was that by then. I will get it. Abeewaabwe balina okulaba si bya TV. Baatwala ennyonyi papasile mu Nigeria n'esitula abantu ba Okocha, JJ Okocha. Omupiira bamuyita Magic Man. Mumanyi nti Zidane yasinga omupiira Zidane bamuyita Master Man of Football. Naye Zidane bali bamuha ekikopo n'agamba ekikopo kino si kyange, mwe mumpita Master, naye waliyo Magic Man. Kino ekikopo kya omusajja mu Africa bamuyita JJ Okocha, nange gwendabirako. It was crying in England. Mukama yeebazibwe. Naye gwe nawe ndi bubi. Hallelujah. Nawe olinga gamba Misiri. Mukama waffe yeebazibwe. Ne basitula ttiimu abazannyi bonna abantu be ne bajja ne batuula mu kisaawe n'asamba omupiira. Yakuba goolo 5 olwo lunaku. Yali kitegeeza ki? Yazimba erinnya lye n'alizimba bulungi. Yusuf yazimba erinnya lye n'alizimba bulungi. Abantu be ne bajja nti ne bawe ettaka nti bababuuza ttaka ki lye mwagala mmwe abalunzi. Ko bali ne babagamba tulina kunoonya, ne banoonya ettaka waggulu north mu mambuka aga Egypt mu Gulf, ne babaweereza ekifo kinene nnyo, ne balunda ne balima ne beeyagala. Yazimba erinnya. Yusufu n'afa, ayali amumanyi n'afa, ne kabinet neefa, erinnya abajjanga terikyawulikika. Naye abaana ba Isirayiri abali mu Misiri baali beeyagala, balya butaala, bakozesa green card, bintu bibanguwira, erinnya ne lifa. Erinnya bwe lyafa ne babafuula baddu. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe babafuula baddu, abaana bano baakaabirira Katonda nga bamaze kutegeera ffe tetuli baakukaaba, tetuli baakukozesebwanga baddu, ffe tetukola gino emirimu. Ne bajjukira ani kabaka waabwe nti ye Katonda omulamu, ne bamukaabirira. Exodus. Ne bakaabirira Mukama. Bwe bamukaabirira nti Mukama n'ayima mu ggulu n'awulira okukaaba kaabwe. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Bwe yawulira okukaaba kwabwe n'agamba, mpulidde okukaaba kw'abaana ba Isirayiri, ndabye obuddu bwabwe. Kale Musa nakkirira, onokkirira ogende ojje abaana bange mu mukono gw'obuddu obaleete bansinze. Mukama waffe yeebazibwe. Naye njagala kugamba erinnya lyali ly'amaanyi erya Yusufu, n'ebintu byabakolera bulungi. Naye kyatuuka ebintu ne bigaanamu. Mulokole, oyina erinnya famire yo yazimba, nga ne bw'oyitawo buyisi bagamba sooka muleke mwana wa gundi yayitawo. Kati naawe oyagala kutomera motoka ya gundi togirabye nti yayitawo? Awo tebawoogana nnyo abaana ba gundi be bazannyirawo. Enyumba ogirabye eyo eringa paradise munnange ya gundi. Kwegamba wakola erinnya, abaana bo ne baba tebatasasula fees, bagoba abalala, bajjayo abatanasasula baliwa, roll call ne bakwata n'abagundi ne babakwatiramu nti abaana ba Allen tebanasasula fees.
lwa kuba tatawe alimebi wabweru abiyera bidde busente butono kati no ulira headmaster oba basa oba yenachi ogwe chikakata ko goba abantu na gamba abalala bonna mbawo baruwa badde mbazadde babamba to message na yabana ba an alan mubaleke bo tujja kukubira omuzadde waliwe erinnya ye walina waliwe erinnya family yo je yalina waliwe ekyo kye walina nga bwoyimirira kyogera abaana abaisirayiri bakirinda mu Egypti nawe woli waliwe wetuuka ng'olaba empapula zo zikuyimirira ng'olaba emisomo gyo gikuyimirira ng'olaba obulungi bwo bukuyimirira nga ne bwoba n'omusajja wo okoona bukonyika bino obigulako bebiguzi bwoti omulaga bulagzi mukayita mutya kazigo omulaga bulazi ensi efesi n'omulaga ensingo eringa yanyonyi nyange amaaso gatemagana bwe gati dental formula nga yonna yaterera taina ntondo mukama waffe yeebazibwe ekigere nga kiri straight kiringa kiva ku alignment tekitunula what do I have to go and get kigere kitunula evanjube kira kitunula ebugwanjube oliyawe n'obuzaabuza nga buli kimu kyonna kikukolera naye nebigenda nebitabukamu nebigenda nebikusobako ng'obulungi omwami takyabulaba ng'obulungi omukyala takyabulaba biri biwalayo bigulanga bwobigula olinga amusumbu wa busumbuyi nga bwe balaba olubiri lwo nga bagamba ono naye yatutama nga tokyalina makulu mukama waffe yeebazibwe haleluya bantu mwe tubyogereko tubitegeere mulimu ba presidents bendabye abaali babalonze ne bafuna 98% nga obubiri obugudde obwobwo bwagwo bwafa olw'ensonga abaatiikinga baatiikinga bubi sikugamba tebwali bubwe maybe baatiikinga bubi naye nga yali supposed kufuna 100% naye today n'obululu tamanyi oba yawangula tamanyi oba yali supposed kuba president aliawo baliawo abantu ng'ekintu erinnya lyafa mulokole waliwo kiwali olina nga kyafa mulokole waliwo harikata rabakushehebe waliwo ekyo kyewaliwo esiga nga kyagaana waliwo erinnya lyewali ozimbye nti bakuyitawo abalwa bhorosi bw'oyimirira bagamba wuyo walwa bhoro ng'ayitawo naye kati bebakula bagamba tetusembereza tujja kumukuba n'amayinja ani amumanyi waliwo oluyimba nti nsula ku ani akumanyi ndi mwana wa mmeeya ennyimba ziri eyo mu Babiloni zitubuulirira nga tebakumanyi nsula manya abalina ennyimba mu Uganda omanyi ze nekirungi kye nebaliza Katonda namugamba kyolaba nga tekirimu makulu pulezidenti wa Uganda gwe baalonda gwe baalonda yagamba ekitalina makulu tokiwa makulu mukama waffe yeebaze bamulonda naye simanyi oba yayitamu sesimanyi byabulu naye nawulira pulezidenti w'e Uganda yagamba ekitalina makulu tokiwa makulu nze n'ennyimba ez'ensi babeera bansekerera wano abayimbi sibamanyi ennyimba sizimanyi naye gwe mbuuza ebyawandiikibwa gwe ntwala mu layini nze gye ntegeera naye jjukira nze akubuulira naliko kariyoki namaiminga ennyimba naye kyatuuka ne ngamba mukama ky'olaba nga tekigasa mu bulamu bwange kinneerabize kijjeemu mukama waffe yeebazibwe twayimbanga ennyimba nga tukuba zikyeriyo beibe ng'ozikuba kati saawa zino ngamba luyitawa lukola lutya sibimanyi kiki kyenjagala kugamba nti erinnya ne rigenda ne rifa empapula ne zigenda ne zifa ekidduka ne kigenda ne kifa kasi ono akawunti neegenda neekogga nga akawunti yeekoze nga naawe kootya okubagamba bagamba olina akawunti namba ebya akawunti byo bizibu mukama yeebazibwe waliwo ekyasoba waliwo ekyasoba nsaba ontereyo ekyawandiikibwa mwanyinaze ekiri mu Second Corinthians chapter 9 verse 8 Second Corinthians chapter 9 verse 8 ekisa kya mukama weekiri okuyunga ebyo ebyakutuka ekisa kya mukama weekiri okukuseguliza ekisa kya mukama weekiri okukuza weewava n'okusukkuluma ekisa kya mukama weekiri kasito n'omukowoola tegeera butegeezi nti bannange we baali bantegeera navaawo ebyabaana b'abantu bye tuzimba bigwa saawa zino okkoca gwe nkugambye takyalina gwagamba nti
musindike nyonyegende Nigeria leta bazanyi bange basambo msambo mpira no nsabo kibikule nsobolo kisoma mkama wafe yebazwe nabala bakisomereko abatali na bible njagala kulaga nti okocha yakola nakola nakola na reta yaringa erinya lya okocha teriki yawulirwa kati owulira ba Maradona I know owulira ba Ronaldo owulira ba Messi abo tebali temuli kantu mujukire omusaje go baita Thierry Henry mu Arsenal nga ateba na timu nga tena bakutandika mpira nga ina goal emu ku 0 nga left na tandika mpira na yenga Arsenal ina goal emu ku 0 nga ya Arsenal ya Thierry Henry ya gitebiro waki yali azimbi erinya erinya teriki arabika mukama wa feye basibwe hallelujah erinya linza kuvula andaba abana Uganda bana bakatsawa no batimba buli muntu wa Uganda ina timba amini atimba amini lwakuba kati gwe balabanti amini yali azimbi erinya dunji amini yali yagalize gwangalie naye diri kyarabika to kyamulaba kati obo ino kabirira katonda aleto muntu anabera mu spirit inge yani inge ya amini na wle Uganda bobo kyagala bwoti nabana ba Israeli ba kaba katonda abongere ikisa baibe gambye mu second Corinthians chapter 9 verse 8 and God is able to make all grace abound toward you that you always have all sufficiency in all things may have an abundance forever good work mkama wafe yebazibwe ikisa kya katonda cho chinji nyo kisukulumie mu vazo niendala na yega egamba bidala mkama wafe yebazibwe muulire vazo niendala egamba praise the Lord your God he has shown how pleased he is with you by making you king the ruler of his name because he loves his people Israel and wants to preserve them forever. He has made you their king so that you can maintain law and justice. Hallelujah. Bonoktegero noktegira. Ekisa kya mukama chikukomyao no damu nobera king. Ekisa kya mukama chikukomyao kankubulire abalala bakisaba bulungi abalala bakisaba bubi. Tomanyirinya oliyo musajja Samson yali azimbye. Samson ho yazimbe erinya. Yazimbe erinya Samson nebimutabuka ko nagwa mukama wa febazwe ona awandise kori mukama wa febazwe we bale corrections bana yera kitambulira konsubira mukitegede mukama wa febazwe ona atese ko second chronicles mukama mulungi haleluya ekikatuna kyayagala ayagala to preserve you muno tuina mwe kigambo kize kitanise kigambia forever ne wana atesewo abundance in every good work mukama wa feyebazibwe katonda yagala kukomyao lwakuba katike kyawandikibwa kyerese kyokka naye if you get its meaning nti katonda yagala abantu ekyava yagala kuzaawo mukama yebazibwe katonda kyava yagala akusukulumye ekisa kye kyali kingi eri obulamu bwo wadde erinnya lyafa Samson erinnya lyafa ne batandika kumuzanyirako obuzannyo Samson amanyi gali wa chuyu nga bamukonako Samson yawonda osobola kunkuba yengumi nemu Samson Samson mu bunafu bwe bwobwongo bwesagala vere kunze noyo omulala yagala kuwuliriza yagamba esala yagamba katonda nkusaba nsonyiwa na yenziriza ya amanyi gange omulundi gumu bwe guti nse oye Samson ulile sala za saba nse choka nfe n'abalabe bange mukama n'agamuwa nafa n'abalabe baibe gamba nti yafa n'abakulu abasuka mu 12 abakulu ab'obuyinza abasuka mu 12 nafa nabo sala kije yasaba gabe galuna kulumu gabe ga mulundi gumu nze njagala kugamba mulokole esala yo gyosaba ereme yakuba yaluna kulumu ereme yakuba yasawe yo leka haleluya leka ekisa kya mukama kibere kingi eri obulamu bwo kibere kingi eri buli kyokola kyonna mu mirimu gyo kibere kingi oddemu ozimbe erinnya lyo mukama yebazibwe omuntu bamuteekako omukono bamusabira mu linnya lya mukama waffe Yesu tusabira amusono asumululwe ave mu bizibu amina ne bawa akazindaalamusi kati owulira otya mpulira bulungi naye kyandinkoze bulungi
singa nsanzemo Pastor Alan na nsabire esala ya Pastor Alan yeyekola choka bava kumusabira nga erinya lya Pastor Alan yazimbibwa mulokole okimanyi nti waliwo wotuka nga neva kusangawo oli nabanga simu mativu oli akusanga nalabira ddala ntali mu mativu kyasanze kyonna tekiri mu makulu mukama yebazibwe leka Katonda akuwe kisache ekisa ekisukulumie mu mirimo gyo mukutambula ko kiddemu kizimbe ebye byafa. Haleluya. Elijah nagwamu amaanyi ne yebaka nagamba Katonda twala omuduwo mirembe Katonda namugamba lyonywe oddemu amaanyi nkyalina bangi. Ekisa kya mukama bwe kiba kinji erigwe nti bwe yamala kulagula enkuba nti egenda tonya n'alaba akala akalinga omukono gw'omuntu n'agamba o kabaka n'amugamba webagale embalaasi yo simbula emisinde genda wesibire mu nyumba yo enkuba tekusanga mukubo lwakuba eneja y'amaanyi nti kabaka neyebagala embalaasi oba n'alinnya embalaasi n'asimbula emisinde gy'amaanyi. Elijah n'asaba neyebaza Katonda n'amaliriza nti neyesiba omusipi gwe mu lubuto n'asimbula ekigere n'ayisa n'ayisa ow'embalaasi. Ekyo ky'ekisa kya Katonda. Ekisa kya Katonda kigenda kukusukulumya kw'oyo gw'obadde omanyi nti alina embalaasi, kw'oyo gw'obadde omanyi nti yamalayo, kw'oyo gw'obadde otya ku kyalo, kw'oyo gw'obadde otya mu maaso go oyina omuggyawo. Ekisa kya Mukama kigenda kusukulumya abenga omuggya ng'asiimuuka busiimuusi nga takyalabika, obadde oyina omuntu ku mulimu ng'akulemesa. Ekisa kya Mukama kigenda kusukulumya y'omuntu abadde ayagala bagobe gwe ng'alaba nga bemudidde nga ye bwe bataagalawo emisomo ye tegikola makulu. Ekisa kya Mukama kigenda kuviirayo olabenga w'oli kikuggyawo kikuteeka awalala owoyina okubeera oba woyina okutandikira okukola ebirala. Ekisa kya Mukama kigenda kuleetera bakama abo batandike kwogera obwama nga baagala gwe otikirwe, baagala gwe osukulume, baagala gwe nga Katonda akusizzeeko ekisa kyo omuzigo gwe. Haleluya. Musa n'agamba Katonda bw'oba omanyi nti nsanze ekisa mu maaso go rekaraba reikashaka nkakasa ebintu bino nti ngenda kulaba, ekyokubiri nti tunaagendanga fonna, ekyokusatu nfuula mutwe so simukira. Katonda agenda kufuula mutwe nga buli kyokola ewaka kiri kiba market nga kyokola ewaka nga bakitegeerawo nga gwe asukulumye. Lwaki? Katonda agenda bikozesa akasonso akuteeke ku high level, ku extended degree nga buli muntu yenna tasobola kitegeera. Kyekisa kya Katonda when nga kingi eri obulamu bwo, kikyusa erinnya ne kirikomyawo. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Ekisa kya Katonda baatugoba mu ssomero ne batukolamu akajanja ne batubba, naye ekisa kya Katonda ne kikomyawo erinnya ate ka tuyina essomero. Ekisa kya Katonda kigenda kukomyawo ekyo ekikyo ekiringa ekifudde. What seems to be the end is a new beginning in Christ Jesus when you just call for that grace that will just move you. Mukama waffe yeebazibwe. Ekisa kya Mukama tekimanyi nti wano walemala, tekimanyi nti kati otunuza ndali, tekimanyi nti erinnyo limu livuddemu, tekimanyi nti dental formula yeetiisa, tekimanyi nti oyina omutwe gulinga gwa bus ezigenda Fort Port eza kalita, tekimanyi ebyo. Ekisa kya Mukama kikukubako omuzigo. Haleluya. Amen. Ekisa kya Mukama. Ekisa kya Mukama kyaleetera Yakobo okukolera emyaka 14 ekyali ku Rakeli. Rachel yaliko ekisa kya Mukama ekyamalirizanga Yakobo kimukosiza n'ayagala kumira n'ekiwalaata. Yakobo yaliko ekisa kya Mukama ne bagamba nti ebintu bya Lebanon ne bibanga tebikyakula naye ebya Yakobo nga bikula, nti ne Yakobo n'atya ng'alabye ebye bingi n'agamba nzira yo waka. Ekisa kya Mukama kistopinga n'ekire, kyastopinga ekire abaana ba Isirayiri nga balwana olutalo mpaka olutalo nga luwedde. Kyekisa kya Mukama. Ekisa kya Mukama kigenda kugenda ng'ogenze mu bondi okugula mmotoka, omuntu akugambe tebakuseera nina wali mmotoka gye mmanyi tugende wama. Mukama yeebazibwe.
Hallelujah. Togula matoka anfu. Ekisa kya mukama kigenda kutwala olinye ngabakuwadde namba yesimu otuke ngo yagala gula poloti. Bwoba olikumbi kutuka ku poloti eyo wabewo omuntu gwosinka nomugambe mbadde na poloti genonya wano bandagiridde wano wano mpoze yeriwa oliagambo nonya poloti ya oh nina poloti. In fact mbadde ngena teka yoko akalangu kati jamu tugenda olabe yangi akutwale ku poloti mwabalunzi nga wansi waliwo omugga. Mwabagala ebyekibuga ng'eriraanye trading center. Mwabagala ebyobulimi nga eri on fertile land, eriko loam soil. Ababe soma. Nze nafuna soil erosion. Ebyange binali nsomye soil erosion enkuba mukoka yabitwala mukapa yebazibu. Naye mwababe soma. Wabegina kubya o loam soil enge supporting. Ekisa kya mukama kastaki jajoli bulikimu kichuka. Okenda kulira bakama aba tulo fofofo na yenga baba tulo fofofo for your better, for the betterment of your life. Ekisa kya mukama ogenda kulaba byoba donoonyeza wala nga kibikusangisa kumpi. Ekisa kya mukama kikola buli kyetaagisa kyonna kyakolera abaana ba Isirayiri ne balya n'emmere ey'omuggulu gye batamanyi. Bayibuli egamba nti ne wabeerawo ekisa kya mukama nga balya emmere nga gye batamanyi. Ekisa kya mukama kigamba oluwazi olwagendanga nabo wali olabyekewe wamu oluwazi nga lutambula ife tulina erijinja erya bulukukamu erinnya kyegeegwa erijinja eryo baliyita kyegeegwa lwazi kyegeegwa teruvangawo bakuze ne balulekawo naye yafuula luluwente mukulu Musa naye yafa nalulekawo teruvangawo luli kumpi neko muzigiti. Naye wano Bible gamba olw'ekisa kya mukama n'oluwazi lwatambulanga n'abaana ba Isirayiri. Even that what you call a hard thing will just give way because of ekisa kya mukama ekiri naawe. Tegere ekisa kya mukama kikozese bulungi. Manya ekisa kya mukama kiri in sectors. Manya kati ekisa kya mukama kikyetaaga wano. Wano neetaagawo kisa kye njagala mukama yeebazibwe. Waliwo akantu mchala wange kateese ku status ye. Aga bagambye nti kasita oba olina ky'osuubira n'otateekamu effort obanga omuntu ali kisaawe ky'ennyonyi nti olinze lyato ku kisaawe ky'ennyonyi airport kati awo olindidde nga like port oba haba oba amaato ga dokinga wega parkinga mukama wa feba zibwe. Hallelujah. Kastoba to yinekisa kya mukama kitegeera oja kuwate embizi enkazi ogitwale ku musiraamu nti oyagala ennume enkazi oyagala efuna olubuto okwate embuzi amini embizi ogitwale owa musiraamu omubuzi oyinayo ennume anti embizi yange yagala kuwaka something like that kufuna olubuto kutwala nkugambye toyinza kubanga oyeke ekisa kya mukama n'ogenda mu dduuka lya hardware n'obabuuza mbadde njagala kumanya mwina mwe sabuni wa leja muhadi weya. Ekisa kya mukama kijja kutwala kusinzira ebyo ina kuyitamu naye gwa ina kikowola kowola. Ekisa kya mukama kirinji nnyo gy'oli kirirada ogenda mu mirimo gyo. Katonda ayagala kuzimba bujja. Katonda yaziba abaana ba Isirayiri. Bayibuli egamba nti n'embalasi z'abasirikale ba Falawo ne zifunamu ka slow motion ne zirwala ekirwadde ekyakwata kanaka totasi bakayita batya totasi erinnya ndyerabidde mu Luganda si lulimi lwange enfudu. Embalasi z'abasirikale zafunamu obulwadde bw'enfudu ne zisobanga ebigere byatambula naye nti abaana ba Isirayiri nga bali ku speed. Kisa kya mukama ekisa kya mukama kyakyusa abasajja abana abalina ebigenge ne kibajjamu sawundi ey'amaanyi eri abalabe baabwe. Ekisa kya mukama kabirira Katonda omugambe byonna mbiraba naye njagalamu ekisa kyo kinsukulumye kinsegulize kinteeke wenna okubeera mukama yeebazibwe. Ekisa kya mukama kikyusa ebigere bibadde byanfudu ne kibifuula bya kaweewo. Kikujja abadde atambulira mu zibbaasi ne kikuzza mu nnyonyi. Ekisa kya mukama kikuleetera omuntu n'omuwa lift ng'ogwo owadde lift
gwe wali ononya nyolo akwa motoka yefunye mu buzibu ayagala kugenda wali mangu mangu aiseba naye na noyimira what is happening na gamba in fact help me drop me there nga naye gwo tutte ye nyini ye final person mwe office buli lunaku wo yagala stamp ekisa kya mukama kija kuleta fruitful people on your way ekisa kya mukama kija kutusa ku mwami oyo gwo yagala ekisa kya mukama kija kutusa ku musajja gwo yagala ekisa kya mukama kija kujja mu kitundu kyolaba nti kibadde obadde otende waliddwa kikuteeke mu kitundu obwongo bwo naddamu ne busettinga ekisa kya mukama kikowoole abaana ba Isirayiri bwe baakikowoola kyabajja mu buddu naawe leero nkugamba mu linnya lya mukama waffe Yesu ekisa kya Katonda kigenda kujja mu buddu bw'obaddemu mu kusoomoozebwa kw'obaddemu mu kujeregebwa kw'obaddemu mu bizibu by'obaddemu mu kunyigirizibwa kw'obaddemu mu kulemererwa kw'obaddemu mu linnya lya mukama waffe Yesu ekisa kya mukama nkirangirira ku bulamu bwo ku bulamu bw'abantu bwo ku bulamu bwa bizinesi zo ku bulamu bw'emirimu gyo ku bulamu bw'abaganda bo bw'abazadde bo bw'abasisitaz bo ku bulamu bw'abaana bo ku bulamu bwa amagenda gona amadda ku bulamu bwa buli kyonna ky'oteekako ebirowoozo ekisa kya mukama kigenda kuviirayo ng'enjuba bw'eviirayo ensi leka ekisa kya mukama kitambule wamu naawe mu makubo go mu linnya lya mukama waffe Yesu nkusabira ekisa kya mukama okwegattako nkusabira ekisa kya mukama okulabisibwa ku ggwe leero n'ennaku zonna mu mirimu gye na buli byonna by'olowooza mu linnya lya mukama waffe Yesu amen ekisa kya mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimoko omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo amin ekyo ekisa ekyanzijja mu bwadventi nga ndowooza abalokole bayaaye nekinkyusa nekinfuula omutume ayogerwako Katonda gw'awadde ekisa kiyambe naawe mu mafuta go ag'obuweereza kikusukkulumye kikuseggulize kikuteeke w'osaanidde okubeera Musa yagabanyaako amafuta ge n'abantu 7 naye teyakendeera mafuta nange mu linnya lya mukama waffe Yesu nangirira ekisa kya mukama okuwa amafuta agasuka ne ga Amos ayogera naawe aganaakukozesa ebyamagero n'ebiwuniikiriza aganaakujja mu kuddaala okakutuuse ku ddaala mu linnya lya mukama waffe Yesu aganaadifayining obulamu bwo leka ekisa kya mukama kikufuule wanjawulo mu linnya lya mukama waffe Yesu amen mweraba tusisinkane akasaawa 6 n'omuweereza omulala owa a prayer that unveils a new day mukama abanjagalire mubeere bulungi.